Ate mwatu bongede akazito kumuchala speaker Anita Among. Oluvanyuma ate mwatu oloku vayo nabanga alemesa abakulu obaba baka mparlamenti na dalaba nupo mwali mathaya simpuga kwa utade no mwami omulala amanyiduanga semu junganda wa FDC. Obale mesa okwogera ku nsonga za Muhoozi okuleta obutabanguko na dala mu East African region ngayita kumikutu je eja Twitter ngagezako okwogera ebigambo ebireta okuchankalana eri banna Uganda nensi ezetolode wendala. PROJOURN media mba nyingidewo okubanga nkuwa updates ezigenda maso mu gwanga eria Uganda nga bulijjo ntumira ku bantu abali wano e Dubai ne ntumira abali e Qatar abali e Jordan era nga nolna ku olwalero World Cup lwagenda okubanga atandika nga nze omuwagizi wa Cristiano Ronaldo mpagira ensi emanyiddwa nga Portugal ate kwotadde n'ensi eya Ghana oba ensi yonna eva mu Africa ngenda kuba nayo njiwagira naye nga Portugal ku mutima kwendi era Katonda natuyamba omukulu oyo Cristiano Ronaldo dos Santos Saviero natuyamba natwala World Cup eyo ensi yonna ejja kukakana ne bibabadde bamwogerera ne bigwawo ebyo nga obitadde kubali ate lero amawulire genkuletedde gego mukyala speaker Anita Among mukyala ono ate mwatu engeri gye kiri nti entebe mwatudde bamuteeka mu butesi ate omukulu jeno yo weditibwa bura Museveni ate kyaddaaki atandise okola ebyo byennyini mwatu ebyamutesa mu ntebe yo oluvannyuma olw'omukulu Mathias Mpuuga okusinziira ku lupapula olwa The Independent okubanga ate mwatu yavaayo nabanga aina submission jawa wali mu parlamenti egamba nti omukulu Muhoozi ono yetaaga okutangira ate yetaaga okubanga bamusamoninga ajje abitebye ebigambo byawandiika ku mukutu ogwa Twitter ebireetedde security y'eggwanga erya Uganda obuzibu n'abantu kwotadde n'ebitongole ebyenjawulo okubanga abinafiza ku mukutu guno ogwa Twitter. Omukulu Mathias Mpuuga ali akyayogera ensonga ze ku Muhoozi ate mwatu speaker kwe kumuinterjectinga n'amuyingiramu n'amugamba nti Mpuuga kitufu byoyogera obyogedde naye wano tetugenda kudiscussinga nsonga za Muhoozi oba za muntu yenna ataliwo mu parlamenti. Ekintu ekyakuba wala ababaka olw'ensonga nti buli lwe baleeta ku mboozi ekwata ku Muhoozi okubanga ate mwatu baagala abitebye ebimu ku byazze akola ebimenya amateeka olw'okuba nti ye wa magye ate mwatu ayogera ku nsonga za politics n'ezokwagala entebe ekitakkirizibwa mu UPDF Act ate mwatu ye omukyala speaker ateekawo embeera n'akugira buli muntu agezaako okubanga agikola. Kati abantu ab'enjawulo bavuddeyo ne bateekawo embeera ne bagamba nti Anita Among ayina okunnyonnyola ekikolwa kino lwaki akikola naye ngaffe ab'ebbali ffe abava mu kubeera objective mu mawulire nga kati twogera mazima ate mwatu tukimanyi nti omukyala ono agezaako okuexecutinga bakamaabe bye bamugamba okola obutawa airplay naddala bano abannuupo baba opposition okulabisa naddala Tibuhabura n'ebikolwa bye kwotadde ate ne mutabani we naye nga byebyo essaawa zino ebikyagendera ddala maaso naddala mu parliament ey'eggwanga erya Uganda. Muhoozi teri amukuba ku mukono amaanyi gayina mayitirivu byebyo naye gavumenti lumu ejja kukyuka edde mu maanyi edde mu bantu olimpulirira naye nga likinga commentinga era mwatu subscribing.